Simono. Yes, sir. Omulimu kwa best man is in Naguga no Kukora. Inasoka muze neguta manenguva. Kakati omubuze saa wazino.
wali oba walaga wakubula ataba netebe aha kale ayinzo kulemeramu ayinzo kulemeramu balemeramu kale tata mazima ga katonda tulinzo tulagire ndowoza sebu kagali okujja ko gama nti abadde akoye nnyo soko tu muze mkatona ngachi peibe amazima yatusubira okubanga agenda kugenda kumutala kwekoza bamasenga nawo musempa ateranga bwomula ba amazima ga katondo lwalero waweze ahaa kwa kongereza abanyi amazima bichilivu okulaba okulaba ngafuna mwana munnango ono wenero ndia nenda nonda kolonya oyogalero ndo yena akulonda Nimuchala mufumbo omulize omulungi nali ngenda Dubai nyonyi ngenda bolulenzi lwange nange ne lusule eriiso nange ne lusuliza naye nga ndwagala nnyo obugalo bannange abatannafumbirwa nammwe abatannawasa namwe mbawa omukisa guno muwase oba mufumbire yete tebagenda foyo bagunekereza kino kyange amina abantu kakati mwanyina wanjiza kwa nacho gambe shirana oyizo muta ambuliza mne mulaba kwa akumba mo yinzo kumuta ambuliza nga mwanyina muta ambuliza mengi rejo mutikite Awasibwa na uwebwa kakati ndi mchala mfumbo omujuvu Uluwalero no Ulunako Ulumulezi wako ya kwenda ya gara umuru njoyo Umuru njoyo Nga mwagala Nesa gara mkwata ko Tuya gara Ha Wama wama Mwana mlesto kutila huko mekeleza Time is there for you please. Amazima Bakati mnyombo zitani kila wano Estabulo kufombo Esebo Mwamu na vana ba Hea tukutu na kukua utajibu Mwamu wawe haga vana Ndewa yombo msembele mwamu waka fuba na yi Atache na maro kuraba tata Mpuli la Kasitamula mwaku kiliza ngo kufombo webuli Hea atepo wakana Na kusima Yaze wakana abiefu kabiyo nando kakasanga yonna Enono wali Abdul Swaburu ulirebagwa mukafuba ngana yajirako Mzenda bakalula baso lagira bila Bera mugumikiriza ngabo ola bensiri Oyingira akatimba nebera ku net ngaikoleta yere kulinda ngo ogenda okunaba wachi ne kulaga ta Manyira za tumi kulaba Kubanga wali katerete Ambadde kimuli kya kikuletere Wali woni nomtuma kumduma Amazima alinga kabani Kondongo Simuli chino Chiri nacho Amazima Ngamucho china karas Ngakale yemiyo Mfumuli musayi Mbadema nye otunu Mbukule kumbu garwa asi otunu Kumacha wabatengo na bamu maso nze mulinga ndowoza binji biringo bukulu bwekongolo nga mwatu sagala ndeke chokango genda kola nenjagala nkwesibeko naye nga tekisoboka baby nga njagala wakiri okube olimbe ku mulimu nti oli mulwadde nondeka
ndese ng'omutima kuluma Omutima bwe gulwala okwagala kakuluma Otanyige joba omire kuddagala kuwone Okwange ulinga omulya kituli Omukwano Agamasimu genkukubira Manyolumu gakuja waya Ago kumukumu sasira Kubanchi manyo vera pise Numune nerwaza Osobolo kudatube babiri Kusaba tunchawa Oluobo butego tego Panadova mutenda Okugemo bulumi sebo Eza kone kwesonyiwa Nsobolo kubera happy Obobu imbabu mkwano nemburire Vivamu nebunkabia Choka, choka nze mkwano ndabie Omutima wakulu alo kwa gala kakuluma Wota nyige choba Omire kudagala kuone Okwange mulingo mulya kituli Omukwano Omutima bwe gulwala okwagala nga kuluma Otanyige joba omire kudagala kuone Kuno okwange mulingo mulya kituli Omukwano Mkologa fukona kuralero, kukulabi bulungi nyo, ndoza okakasiza yoyo Saudah. Mkologwe gulabi kide kubukede TV, echiloto che chitu kilide. Njagalo kutegeza nti mkono na wasi wakuleta DVD yo, netulaga mkologu wano urukutano, netugulaga kubwelele, tuchikiriza. Mbwelele mama, hey, bukede TV yo, ichabaita TV yo mtu wabulijo. Nenga program weno, ekutisipa kwa wanafabandivya, beba wangula engule yo kubira nga bazi gulaba chala, niba nyirida nga sharita. Sinyirida nyona ibo bila anti njirira nkoze sa nevya nevya anti dandruff ajamstuka nevya glycerin no shanana ulususu nevya herbal jelly ne mwesiga atira nenga anti panafa bamirinda bakwira ko tensa muno vutebe nyo mtamze paka yona energy yagalo gende banange ha laba transport wabilo msazeko walio teka wo covered Hajati ni ule mfungu ya ina gomesi ezili kumulembe munange no mkwano ya eshokulo wazako mu mikolo nembaga wano ku lokutalo nyongera bageze kugama ati poberanga wayanjula munno poberanga wakole mbaga niweza ekirayiro kyo ekyobufumbo kijja kubanga kiswaza nyonga mwakamalo kole mbaga iyi ni waita wiki emune mchankalana banange nga kiswaza ekyo mukano baba wakola gumire mbera yonayo neri mbufumbo berawo ekirayiro kyo kisobola kutukira kubera embera tejja kwerera rubirira ejja kumala ekyoke nze Sharita Mtawe tusinkani ate kusani nga nkutuusako emikolo emirala emikate nkwagala nnyo tova Chituli